tobagamba nti ekyenkya nze nakikozeeko. Nga Women's Day wedudi olunaku olw'abakyala ng'ensi yonna bwekimanyi lu celebrating mu ngeri ya njawulo era gwe omusajja atalina kyewawadde mukyalawo at least okumukolerako ewaka ky'omukoleddeko kimala. Omanyi abasajja balowooza nti bw'ayingira mu kiyungu abeera agenda kuggwako obusajja, abeera ekitiibwa kye eky'obusajja kigenda kumuggwako. Nedda baddiya ebyo byonna nno obikola out of love. Osogamba leero kanjoleze ku mukyala wange, osogamba leero kale ekiyungu nza kirimu, osogamba leero kamutwaleko out ali wabweru. Eyo yonna ebeera part of the celebration. So olunaku olw'eggulo nga ebimanyi nti yabadde Women's Day, abaami batucelebratinze mu ngeri ey'enjawulo. Era gwongo olina omwami wange talina kye yakukoledde weesabire kubanga nze nowakusindika just emia message nagamba happy Women's Day. That's enough. It's enough. Nga taliiwo naye nga yakikoze ekyo kimala. So bw'atyo Pastor Byungo owe yamufumbidde. Ate jjukira babadde ku church ne celebration ezabaddeyo ku church naye newaka yavuddeyo nga afumbye. Olunaku luno mbaleetedde obubaka buno bunyuma era bwe njagala musooke muwulirize. Pastor Byungo yabadde n'obubaka obulungi yesterday. So bwe mbaleetedde njagala mbuwulirize. Kale Katonda bampeera omukisa tugende mu maaso. Tobagamba nti ekyenkya nze nakikozeeko. Hallelujah. Hallelujah. Happy Women's Day. Eri abakyala mwenna manyi Mukama agenda kukola bulungi. Wow. Nga mpeereddwa omukisa Musumba ne yanze omukisa gw'ompadde okuba nti nno njogerako eri abakyala mu ddakiika emu. Luka essuula emu olunya 28 egamba malayika wa Mukama n'ajja eri Mariyamu eyazaala Yesu n'amugamba oweereddwa omukisa oba oli highly favored, ofunye okuganja mu maaso ga Mukama kuba Katonda ali wamu naawe. Mariyamu n'agamba kinaabeera kitya nti ngenda kuzaala omwana ow'obulenzi ng'ate ndi mbeerera. N'amugamba nti omwoyo wa Mukama ajja kujja ku bulamu bwo. Nziza okwogera eri omukyala ali mu kifo kino. Mariyamu yali maama. Waliwo ebyamaama by'olina okuzaala, waliwo obusobozi obuli mu bulamu bwo. Mukama yalaba Mariyamu ng'alina obusobozi obw'okuzaala Yesu. Waliwo obusobozi obuli mu mukyala gwe gwali awo. Eyo bizinesi ogenda gikola mukyala gwe, oyo omwami ojja musobola mukyala gwe, abaana bo bagenda kusoma mukyala gwe, buli kyokwatako engalo kigenda kulaba omukisa mukyala gwe. Happy Women's Day. Muli bakyala b'amaanyi, muli baweereza maamaanyi, mugenda kuweereza Katonda mu maanyi kubanga olabye okuganja mu maaso ga Mukama. Happy Women's Day. Akuwa omukisa ogw'amaanyi. Haleluya. Nze ebyo sande bisobodde. Tunuulirako omukazi toyina kwekubira kampeyini mu maaso g'omusajja nti ndi mulungi nnyo, n'omala ontwala ojja kuba otutta ekirabo ky'otafunangako. Tewosaana bakulaba bulabi ekiri kugwe Katonda kyeyateeka kuggwe ne kiwalula, ono yandibadde olubiriizirwa n'akusisinkana. Kama ebazwe bino byolaba ku leediyo n'olaba nti noonya omusajja ow'okumpasa, bw'oba oyagala mukazi wakuwasa nze nzuuno ndi wano. Nakula bulungi figa ne bwolaba ne bagamba kyuka tulabe, n'okyuka, kola bwoti n'okola bwoti, tambulamu tulabe. Ebyo tosaana, ebyo si byabakazi. Omukazi Katonda gwe yatonda nti mukazi mu kiti kye balaba mulabe bati, ne wabeerawo amagoba agakola gatya. Kino kyolaba nti atuusa akyuka yeeyogereko aba alwanyisa kye bamuteekako ekitamuganya kuganja kutuuka ku kirungi kye. Gamba munno nti ako kawulidde. Tugenda kisaba olwaleero kubanga anaakuwasa ayinza okuba alina Canada nga talina na waagenda kukulengerera, naye omwoyo wa Mukama amuwalula n'avaayo.
n'agenda wadde ewammwe kolansi taliiyo, n'akakuba akagenda ewammwe wadde tekaliiyo, basomoka na mwalo okutuukayo, ne we giba 5 oba 7 ajja gibuuka akukimeyo. Wano waliwo abantu nga basula mu bifo eby'ebbeeyi, bali mu bitundu eby'amaanyi, naye nga gye babazaala agamba n'omwami wange yatuukayo. Mwami najjanga n'okutya agamba wa gy'ontwala, nga n'ono amutwala agamba onojjayo eno, agamba gwe tugende njagala kulaba ku maama wo. Ne batambula ne bayita mu nsiko. Tatuyitangako mu nsiko bukyanga azaala bamuzaala mu kibuga omusajja, naye n'ayingira ensiko. Muli wembeera mukazi ngamba ali Katonda watutonda bannaye, laba wangoberera, laba wangoberera, laba wangoberera. Mwe mulimu ekintu kirala nnyo, ate yeebazibwe Mukama nze akibabuulira ndi musajja. Mukazi muno senga abadde akikugamba obadde tojja kukkiriza, nze ekibagamba ndi musajja. Katonda yabatonda abakyala ng'omukisa ogwammwe gwa njawulo ku ffe. Ffe amagoba gafuna tumala kola, tumala kutuuyana n'ofuna amagoba gaakyo, naye ate mmwe Katonda yabateekako bulungi, kulabika bulungi muti, bakutunulako butunuzi. Era bw'oba otambula bw'oti, oli aba atakutegedde, ow'okubiri ajja kukutegeera, owokusatu watakutegeera, ow'okuna gy'ali, ab'olunaku olwo batakutegeera, ab'enkya gye bali. Ffe tuliwo kutunula. Munyenyeeko munno, mugambe gwe olina kutereera. Kati nno kyeggamba olwaleero, tandika okwekolako. Tandika okwekolako, va ku mulogo oyo eyakwerabiza obulungi bwo, tandika okwekolako. Kaviiri kakoleko bulungi, ffe tuliwo kutunula. Weesiige bulungi akazigo, katereere bulungi, ffe tuliwo kutunula. Otumwa tumyusemyuseeko tutunulire, ffe tuliwo kutunula. Ate n'ekirungi ku Mukama yabatonda, nammwe muliwo kwagala kutunuulirwa. Weekebera mu ndabi wamu eddakiika 2 era n'ogijjayo, ne weekebera mu ddakiika 2 era n'ogijjayo, n'oweekebera. Muliwo kutunuulirwa nti mulina kutereera buli kiseera. Kati nkusabira amafuta aga leero, obulungi bwa Mukama bukubeereko. Togenda kwagalibwa. Guno omwaka gwa magoba, olina okufunayo amagoba ku lw'ekirabo ky'omukyala Mukama kye yakuwa. Nze abaana baffe tubalina abaana bawala bali 4, mbalaba mu sukaali. Ono omuwala omukulu akuze yagenze mu P7, kati katambula nga akabina kaganisa okujjako bwe kati. Ne ŋŋamba amagoba gatandise okulabika, amagoba gatandise okulabika. Buno obuto tukyamunaasa, era bw'okajaaza bw'oti kamanye okwemoola muno, ogamba amagoba gawereramu ddala bwe gati. Bakazi balimu amaki? Amagoba. Bwe tuba tusaba tukuba essaala ne tugamba nti teri mulogo yenna agenda kulwanyisa baana baffe kuziyiza amagoba gaabwe. Naawe oli mukyalo olina okuvaamu amaki? Amagoba. Omulogo eyasaawa eddogo tuyina oddyoki olwaleero. Gw'oyinza ogamba nti toyina mulimu gw'okola, naye emirimu ne gy'okola ewaka weetaagawo amaki? Amagoba. Mirimu okola gy'amaanyi, amaanyi g'okola egy'awaka wano wonna. Senga ogassa mu bizinesi, senga era oli wala nnyo. Kyobalaba nti Katonda ye yakutegeka wonna w'olinnyo ekigere ofuna amagoba. Ku lunaku lw'abakyala olwaleero, njagala amafuta agakugendako olwaleero. Mukama abeereko amagoba gaakuteekako. Batandika okukulaba nga bakwesigisa ebintu. Waliwo abalina ssente nga tebamanyi byakukola, bagenda kwesiga batandike bizinesi nga gw'oziyimiriddemu, nga gwe maneja, nga gw'okontolinga ebintu byonna. Kubanga lwaki? Ekiri ku ggwe balina okukulaba ne bakwesigisa ebintu. Ng'omukyala, famire gy'oyingiddemu kanti kusomeseeko olwaleero,
si zonna naye nkusomesaamu ekintu. Bwe tuba tuli balenzi nga tuli basingo, buli ayagala yenna abeera firi gye tuli ne ssente tusaasaanya. Omuntu bw'afuna obufumbo pulaani ziyingirawo beezimbe. Musajja bwe ntandika okwezimba ku lw'amaka gange, abamu tebalaba musajja nti yeezimba, balaba mukazi gwe wawasa abalemesa okufuna ssente ze bandifunye. Olwo olutalo oluna lujjira ku mukazi. Munyenyeeko muno ogambe nti ekyo kitegedde oba obadde tokimanyi. Nyinza okuba nga nina baganda bange bwe bajjanga ne banonayo 10, omulala bwajja ne muwaayo akakadde, omulala bwajja. Kati wempasa omukazi olw'okuba maka tutandika okwezimba tulowooza amagenda gaffe. Ayinza okujja ano ne miliyoni gye yanonanga bulijjo ne mugamba sirina. Ye talaba nti sirina, alaba gwe nawasa yamuleetedde okumugiremesa miliyoni. Abo nabo bamanyi okuloga. Soma Buyungo. Ekyo nkitegedde olwaleero. Woba okitegedde kubirako Yesu affe engalo ez'amaanyi. Kati taabulwenga magoba. Omukyala naye bw'ategeera nti ateredde mu pozisoni yennyini we bamufumbo n'atereera, naye omutima gwe agusumula n'akola ebintu ng'awummulira awo. Naye abasinga olwa rejection we muli temuwummudde. Kubanga tonnalaba magoba g'olina kukola otya. Omukyala ono bw'alogebwa, ekibi okumuloga okugaanibwa okumuliko n'ebibala by'olubuto bwe byonna babiroga. Abamu tufulumye mu famire zaffe ku lw'abazadde baffe nga babambaza okugaanibwa, naffe ne tufuluma nako. Kye twagala tusumulwemu olwaleero. Ogenda kwagalibwa. Guno omwaka gwa magoba.